abayiiya omuli abayimbi bannakatemba n'abazannyi ba firimu enga bo bongedde okugirumya amannyo mu kulwanyisa ebiragiro ebyabateekebwako akakiiko akaluŋŋama ebiweerezebwa ku mpewo ka ucisi olwaleero bano bakedde mu paalamenti okussinkana sipiika rabeka kadaaga naye bongere okumulaajanira kubanga kye balwanyisa bagamba ky'ayita mu paalamenti gy'alamula abayiiya bakulembeddwamu omu ku babaka abakiikirira abakozi charles bakabulindi ategeezezza sipiika ng'ebiragiro bino naye kennyini bw'atamanyi ngeri gye by'ayitamu The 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 is for the stakeholders to express what they feel should be embedded, which was not the case. bano speaker sipiika bamubuulidde ebimu am inspired by the bye spirit,

nga tewali yemubugunyisa nga gafuka amateeka naye mbadde nbiraku mawuire ntiabantu anekivekumulugunyan supiika era agamba nti naye talaba ngeri mateeka mapya giganaakolamu ng'abayimbi ne bannakatemba bazze bamwewuubako okumwegayirira akakiiko akassa mu nkola amateeka agaliwo ng'erikola ku bwannanyini ku biyi yabussibwewo bano mbubakoye n'okulwanirwa buli kitongole kya gavumenti nga kati baagala sipiika abateereyo akabega beefunira e minisita owa abw anoategeera ennaku yaabwe wawe n ekizibu tugendekemu ministra agenda tubasugayo tugendeko omuparliament okay. nangaolumalakati biweerezawa mm. tubiwereza mu justice so ninga nti ngenda kuwandika president ugae ti tuina okuteekamo ministry ekwata kunsonge ne kubanga industry eno nkulu nyo etwala bantu bangi ekya sipiika bano okwogera nga yo okutwaakunkumula tekibawadde essanyu lyokka wabula nessuubi so petitioni gamb spika nti amateeka gonna ge baleesa agasinga ga contrvinin constitution sinsi bebakola mateeka agasinga mu petisioni yaffe tugambye bagarepeiring oba bagajje okuba tegakola ga contravininga especialy article 1 eya freedom of speech and expression naye ngaebivuddeyo birungi ddala tuli basanyufu tuli basanyufu nti agenda okugezaako nga bwasobola okulaba nti naffe tufuna ministury eyaffe kubanga right lwalina wear organised tetuli nga oluli eri nti no twali really scattered everywhere tuze chibinja tuli bumu tuze kulwanisa ensisinkana eno oluwedde sipiika bw'ayingidde ekisenga omuteesezebwa ensonga y'abayiiya gy'asoosezza mu ddiiro okubalaga nti bye boogedde bimusigadde ku mmeeme nga nsiriba yajjanzi